tugenda kujja n'ebifaananyi. We are going to come with the photos. Leero toyagadde mmale kuvaawo. Taata Mukama yeebazibwe. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Nyebaza Katonda wa wano. Taata nkwebaza olw'okutusabira. Nkwebaza olw'okusabira omwerere wange ayina maniya, kubanga ndaba enkyukakyuka egenda ng'ebaawo. Ayina maani Ian, omwana wange. Omwerere kitegeeza mwana. Omwerere. Omwana aba mwerere wange, omwana wange. Omulabanga kabbebiko. Mulabanga bebi wange kubanga akyali mu mikono gyange. Ziza nange mama nga ndabanga kabbebiko. Nkwebaza taata ku lw'emirimu gyange eri Kawaala bunkolera, kubanga nkwebaza kulaba ebbanga ddene linkoledde wali. Olaba KCC ejja n'esengula abalala n'ensigala ku lw'ekisa kyo, kubanga onsabira. Era n'agambye Mukama njagala kutoola esaddaaka gye wagambye omugago wabadde yanzigalirayo nolanga nziguddeko wali ebwayisa gye nazimba. Era kyaliwo kinene nesenga amanyiiwo nga bateekako toyire naye banzigulirayo kati ndaba omulugudu. Juzi nagamba naye njagala kukola saddaaka ngende nyebaze taata wange. Eno kyakulya naye njagala nkole saddaaka ey'amaanyi, kubanga wansabe nakikugamba nakikuleetera ng'okiraba ekifaananyi nogamba genda olawo omukono bakijjawo. Nyebaza Mukama, nyebaza Mukama. Nsaba Musumba oyongere kunsabira omwana nga awonyezebwe dda ddala, kubanga wamusabira yabadde ayagala genda bweru naye nkimanyi Musumba kiwayogera n'omukyati wakireeta n'ogamba agenda kubanga akolera bweru. Njagala kituukirire olw'omwana wange. Omukyati wakireeta nkijja n'ongamba omwana wa ayina maani Ian agenda kubanga akolera bweru. Njagala kituukirire omu maaso go taata, otusabira. Taata nkwagala nnyo kubanga taata wange omukulu yaliwo naye ng'amuleetera amatooke buli Sande, naye n'agambye eno saddaaka ngenda kutaata nga buli Sande bumba nga wendo mu Kampala ng'ankuleetera amatooke ng'olya ng'ota ng'onsabira. Genda Mukama akwolesa. God bless you. Abannaye nasinayita bamuti mugenda kunsumbuwa. Mukama yeebazibwe. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Musumbayiza okuweera obujulizi emiti gye Musumbayiga gye yatuwa wano. Kati gyabala ebibala twali abawana abawala ewaka batutwala akawundo kakubye eddirisa, naye kati abaana batandika okwanjula bakyaza ne banjula bakafumbira n'embaga tuzisuubira. Kati naleeza emicungwa naye byebibala omucungwa gwe nasimba mu luggya gwaliko ebigambo ebyo ebyokuba nti abaana temufumbirwa guli mu luggya wakati, naye ebibala ebyasooka okubalako babijjako gwaliko enniimu bbiri. Kati omuti omulala nengusimba emwanyi wa mama wange w'ennyumba nemusumba omuti guli kubala batunze bakoze kinze nga simanyi, naye lwalimu omwoyo wa Mukama najja naŋŋamba mu ddoboozi naŋŋamba ku bibala bye wasimba kuliko ebyo tekubalangako bibala. Ne mugamba simanyi, ne nkubira mama wange simu naŋŋamba emiti gibala bantu balidde ndimbalidde emicungwa okulibaawa. Ne ngamba mama mungire muteekeko neraba binoga bibala biwogose n'okwogoka olw'okubala. Emiti gibaza ebibala embaga tuzisuubira zijja okwanjulako bwe kubeerawo. Kati Musumba tweneebaza Mukama. God is so. Sunday we are here.
Sunday tuli wano abooluganda Brethren, Mukama agenda kuwa omukisa the Lord is going to bless you. manyi bangi mulimu struggle I know many of you are in struggle. mulimu stress You're into the stresses, alandirondi landlords, naye Mukama agenda kikola but the Lord, mukyala wange Lord, wiiki ewedde yajja akaaba my daughter last week came crying. mulimu gufudde ennyumba bamugoba Job is gone, he's just out of the house. mazima ddanga alina mulogi mwasuze She slept into an naye altar. namugamba genda I told her, go. kiba kijja kumwamulira nerumba nenzikirira Today as he was coming down, nalamba muzeeyi webali he told me, Papa, thank you. mulimu bampise He called me. kimu kyate Mukama ajja kukolamu The Lord will do a great work in you. mu linnya lya Yesu bira ku take mukono gwange Raise up your hands. musaba Mukama You're worthy, Lord. gamba Yesu Say, Lord Jesus, olunaku olwaleero today, Mukama nsaba omukisa Lord, I ask you to bless me. Mukama nsaba omukisa Lord, I ask you to bless me. kitange omutukuvu My Holy Father, teekaako ekisa put your grace on me. Lift up your hands. baka essala gy'osaba Mukama Have a prayer that you can pray. njagala oyogere ne Katonda wo. I want you to speak to your God. baka essala gy'osaba Mukama Just have a prayer in you. yogera ne Katonda oyo Speak to that God. Mukama leka akulembere Let God lead you. leka Mukama akole ebyekisa Let God do merciful. leka Mukama akozesa Let ebyekisa God use you. mugambe Mukama leero mpa amafuta Tell him, God, to take njagala nsitula ab'ewaffe that I want to be out people batuuse ku ekyo and kyewasuubiza lift them to put them what you njagala promised. nsitula I ab'ewaffe want to lift people from our batuuse ku kisuubizo kyo put them into your njagala promise. mpanirira ab'ewaffe I want to lift our family balabe omukisa gwo to see your blessing, balabe amafuta ago to see that anointing, balabe ekisa ekyo to see that nga grace kitambulira mu bulamu bwaffe moving in our life. Mukama kkiriza ekisa kyo Lord, allow your grace kitambulire mu bulamu bwaffe to be moving in our kkiriza lives. ekisa kyo Allow your grace kitambulire mu mirimo to gyange be moving into my kkiriza work. ekisa kyo Allow your grace kirabikeko eri obulamu let it bwange appear in my life. yimusa eddoboozi lyosabe Lift up your voice and pray. yimusa eddoboozi lyosabe Raise up your voice and pray. yimusa eddoboozi lyosabe Raise up your voice and pray. tandika okusaba Mukama Begin to pray to ka God. Mukama akole ebyekisa Let God do ka merciful. Mukama abawe omukisa Let God bless you. kanga omutukuvu My Holy Father, kulembera abantu bo lead your people. yimusa abantu bo Lift up your people. kozesa abantu bo Use your people. wulira eddoboozi ly'abantu Hear the voice of your wulira people. amaloboozi g'abantu Hear the voices of your people. tunuulira abantu bo Look at your people. kozesa abantu bo Use them, Lord. gabirira abantu bo Provide for your people. tuwa ekitiibwa We honor you. tukusinza We worship you. osaanidde Mukama You are worthy, Lord. osaanidde Mukama You are worthy, Lord. osinzibwe Mukama Be worshipped, Lord. otenderezebwe Mukama Be praised, O Lord. ogulumizibwe Mukama Be magnified. tukuwa ekitiibwa We honor you. tukuwa amatendo We give you praise. empologoma ya Yuda The Lion of Judah. osaanidde Mukama You are worthy, Lord. osinzibwe Mukama Be worshipped, O Lord. ogulumizibwe Mukama Be magnified. yimusa eddoboozi lyosabe Lift up your voice and pray. Yimusa eddoboozi lyo oyogere ne Katonda. Yogera ne Mukama n'omutima gwo n'eddoboozi lyo lyonna. Baako ebigambo by'omugamba. Baako ebigambo by'oyogera ne Katonda wo. Baako eddoboozi ly'ositula mulokole. Mwana Katonda saba langirira ekisa ekyo. Weekowoolereko ekisa ekyo olwaleero. Weekowoolereko amafuta ag'olunaku olwaleero. Mugambe Mukama nzize ku lw'enju yange, Mukama ku lw'abaana bange, ku lwa famire yange, Mukama ku lw'obulamu bwange. Baako kyokola Mukama, baako kyokola erinze Yesu Omunazaalesi. Mukama baako kyokola eri obulamu bwange Yesu. Neetaaga obeeko ekyenjawulo ky'oteeka mu bulamu bwange ekinayimusa okukkiriza kwange. Neetaaga Mukama obeeko ekyenjawulo ky'oteeka mu bulamu bwange ekinakyusa olugero lwange Mukama.
netagobeka amafuta gosumulula eri obulamu bwange aganatambuza emirimu gyange aganatambuza obulamu bwange Mukama agamafuta agagenda okumpanirira ekyo ekisa ekigenda okumpisaawo Mukama nzize olunaku olwaleero netagobeka enzigi z'oggulawo netagobeka enzigi zonzigulira olutino lwekawugezi kaleero Mukama kitange omutukuvu ngusabye kabaka w'abakabaka netaaga omukisago Katonda wa Ibulayimu Isaaka ne Yakobo twetaaga omukisa ogwo mu mirimu gyaffe Yesu twetaaga omukisa ogwo Mukama kitange yimusa abantu bo yimusa abakwesiga Mukama yimusa abakulindirira yimusa abakwesiga Yesu yimusa abakwesiga Mukama abantu bano bazze wano n'ekigendererwa abantu bano Mukama bazze wano olw'ensonga beetaaga gwe Mukama beetaaga gwe mirimu gyabwe ebibadde biganye ebibadde bikalubye Mukama embeera ebadde kalubye ebadde efuuse omuzibu omuyaga ogugolokose Mukama bayambe yambe emirimu gyabwe Mukama gokoyimise abantu bo Yesu nga bwe wa Yakobo omukisa Mukama nga bwe wayamba noba b'omukisa n'ogamba Ibulayimu Mukama n'ayimukira mu kukkiriza n'asobola okukola ky'omugamba n'abantu bano Mukama tusaba obawanirire tusaba obasobozese Mukama tusaba obawa ekisa tusaba obawa amafuta Mukama tulangire ekisa kya Katonda wiiki eno Mukama tulangire amafuta ga Katonda agagenda okututambuza amafuta ga Mukama agagenda okutuyisa mu mirimu gyaffe gye tukolera amafuta ga Mukama agagenda okutuwanirira wiiki eno Yesu tulangirira mulokole langirira baako essaaga gy'olangirira baako omukisa gwe weerangirirako mukwano wange emikono gyo tekigenda kubeera mikalu ensawo yo tegenda kwavuwala ensawo yo tegenda kalira yogera ne Katonda wo mugambe Mukama wiiki eno mpa omukisa Mukama wiiki eno nzigulirawo Yesu wiiki eno Mukama nkulembera wiiki eno nkola bulungi Mukama sanyusa omutima gwange wiiki eno ayi Mukama saba onsanyuse wiiki eno nsanyusa sanyusa emirimu gyange sanyusa emirimu gy'emikono gyange Mukama gaziya ensalosalo zange wiiki eno Mukama gaziya ebifo wenkolera gaziya emirimu gyange Mukama gaziya enyingiza yange Yesu omwana katono omulamu tukusaba olunaku olwaleero gaziya Mukama enyingiza y'abantu bo abadde bafuna sente ntono Mukama bagabirire abadde bakola kitono Mukama baviireyo wiiki eno leka balaba omukisa gwo linnya erya Yesu mulokole langirira ekisa kya Katonda ekyo kirangire eri obulamu bwo kyerangirireko leka ekisa kya Katonda kikukulembere wiiki eno leka amafuta ga Mukama gagakulembere wiiki eno leka okwagala kwa Katonda okukulembere wiiki eno mulokole tewali agenda kwekiika mu maaso ababadde bakwekiika mu maaso go bagenda kuwangulwa ogenda kuyitawo ogenda kuwangula omunyago ogugolokose ogenda kuwangula amayenga gakukuba ogenda kuwangula obwavu obukulumba ogenda kuwangula okusomozebwa okwo ogenda kuwangula buli mbeera ekwekiika mulokole saba yimusa eddoboozi yo mugambe Yesu olunaku olwaleero Mukama nyambaza ekisa nyambaza amafuta Mukama nyambaza amafuta Yesu wiiki eno netaaga sente Mukama wiiki eno netaaga sente Yesu wiiki eno netaaga emirimu gyange okukulaakulana netaaga okubotola netaaga okuyitawo netaaga okugasiwa netaaga bakasitoma Mukama wiiki eno